ye maki ndio koti ya abantu olunaku olwa leero tukedde nga mawulire agayita ku social media si malungi nga bunaffe Evelyn Nnyo tuvudde ku maaso omukulu bosa selu nkuuma abadde akedde ku kkooti alabe omusango gwabwe we gutuuse agenza otuuka wano nga mawulire si malungi tugenda kuba tunyumya muko naye atubulire bituuseewo bitya sebonga kitalo kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo ddala Evelyn kituufu afudde bulijjo mubika ne leero kye kituufu afudde mukama amtuti obudde nga bukya obudde nga bukya afiiridde waka atafiiridde waka kati mutabani we iba mutemu dialysis nga bulijjo kwa buli wiiki agenda ku dialysis emirundi ebiri kati bamututte nakumala kukola dialysis nagenda okulaba nga embeera si nnungi ne bagamba omuntu ontali bulungi ne mumutwale ewaka ndowooza babadde bamaze okukisensinga ne mumutwale kati bamutwala nga atali bubi nnyo nnyo ne bamugyayo emutwale ewaka bituukeko nga aleka embeera eyongedde okuba embi assa bubi ne bamuvuga okumugyayo n'akutukira mu kkubo ewuwo yewuwa gy'abadde asanga abadde abeera bujuuko okyamira bujuuko n'oyingirako munda olwaleero ekikeezezza ku kkooti ate nga obadde oyina ebizibu ki ekisinza okuleeta nagenze netulonayo bode gyebadde nebafuno netumutwala ku mochale gyetumulese kati netuteesa ne bafamiri abamu tusinkane ewakaawe bujuuko tuteese ku kiddako naye nga tulwaleero luno tulina kkooti ku nsonga zeezimu ojjukira ekivulu kya Evelyn kyebasazaamu kkooti ebadde etula leero ku ssaawa ssatu naye ngamba akabudde buno kambukozise nzije ku kkooti babuulire ekiriwo then ndyoke ngende negate kubako ngubaza abalala boyogedde nabo abaddukanya kkooti bakoze batya kkooti egenda kutuula oba tegenda avukose eyina okutuula naye nina okubabuulira kubanga Evelyn nali omu ku bajulizi kuba ekivulu kyebasazaamu kyali kike ali omu ku bajulizi kati mbali nina okujja ku kkooti mbabuuli mbeerewo mbagambi n'ekiriwo kuba abantu betwaloopa balina ebibatuukana tugamba mbu tuzanya bubadini bu n'omuntu si mulwadde yaba byogera ebigambo bingi kati kibanga obulwadde bwe bumu ate bwe bumusse gamba waliwo ekidda mu mutwe gwe n'ogamba abantu bano ebintu babiraba batya kubanga Evelyn buli wiiki abadde yeetaaga 5,500 gibadde ano niwala akadagala ke baamwaka 15,000 kukozesa buli wiiki ng'alinga atiriddemu nga tufunye essuubi netuteeka n'ekivulu ku papaazi kibadde kigenda kubeera ngenda okweza omwezi 28 omwezi ogujja ogw'ekkumi nga tandise n'okulanga mpolampola kyetubadde tulaba yatimbye kibadde kirina kubeerawo nga 28 lwaki tukikola Evelyn aspendinga nnyo mu bulwadde ate nga inkamu yeeri wansi nnyo era ne luli kiri kye baasazaamu ku muganzi lwazze twali tukikoze lwekyo naye tekisobose twakoma okumanya Evelyn nga ayina omwana omuto gwalabirira omwana oyo agenda sigala n'ani omwana oyo ajja kusigalawo kubanga alina abamuzaala nira okuba nti baali tabalina buyambi bumala n'asalawo ayambeko naye tujja kulaba bwe tukikola batumuddiza abafamire oba tulina bwe tusobola okwekwatakwata tuyambeko tujja kulaba ekiddako Evelyn bamuzaalawo bamuzaala Kalungu maiti agenda tuuka ddi Kalungu kati tetunaba ku tufuna meeting nene tusofuna meeting n'abafamire kubanze niri mu gihe gitugatta nafuuka kitaawe mu mirimu era naafuuka mukwano gwange nnyo ne tubeera ba omu kati nina wenkoma bwe bituukawo nina wenkoma kati bwe kiri nnyo ku famire yeno tubuulya ki ekiddako tumuziika lunaku bwe lutiisa bwezitya ebisi byange naye nga tugenda kufuna meeting amangu ddala tulabe bute bitugenda okuyambako biki by'otalyerabira ku Evelyn a lot inji inji yo isoka demoko Evelyn yasuka okuba omukozi abate mukwano gwange nyina mukyusa eyambalanga bubi nga tafaayo naye sina kintu kina mugamba kino Evelyn kikyuse n'agaana Evelyn tayikola kintu kyonna bujjako nga mmaze mukkiriza nekuba kwogera mumawulire tumala kyogerako nemugamba Evelyn abamawulire bagenda kujjawo naye ogenda bagamba ki mukusooka tebakutegeera ba olwo nabatuuka nebagamba nti tusonda sente nga tulimba si mulwadde wansigo kale byaliwo bingi
na ya nesika okay. Kani mba samwe mbolida so binji binji na ye chibi nyo mantisora mintisora mwera vila jesu nisora mwera vila abatula wa kuchencha tuchali no mkulu bosa embele yobli mtuali ya vididua kwa uwe na dalago ya gala esobulo kutu kakaka dekali musikalunji ndo uza mumulavi yengayo za kumunye Evelyn abade mkwano kwa vanji abade mkwano kwa abuli mtu na faba maulila abade mkwano kwa fe Evelyn wobo yogela na yenga mogela nga yogela ni muganda u elechi mnyiziza abade tako wakukuvida simu kugamba sitole yange wajikoze bubi olwa lero lweluna kukatonda lwa mjuru demonsi tetuna waku manyanti oba agenda ziki wasawa meka oba agenda kuba wasawa meka ebibyo na tugenda bitegera maso tujja kuba tutambula mpola mpola tugende ka wali maiti nga bwe tumaliriza no mukuru bosa selunkuma so nga at industry tufiridwa nyo atenga zubairi family chibi nyo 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 tufiridwa chenji na ye tusaba mukama amulamuyo gamula muze kisa Evelyn ni mwye mwagade kenyo teye kubagiza kwa yaluhala ya guma Evelyn ya badenga tibamu lanzi kuchivuru naka papa sina manji na inyamba ndu sentia kushowu wetu neweti nesa na magezi na atu kayo nipamu waka zinda na agena na imba nga tibamu lanzi hapa hantu nipakuru umu kuko kumusu kumufuwa niko laba sinti bagala nyo obanti anibanyu mibuwe nyo kumanga tawa na manji gamala na hiba mwaka sente kamuyambe eka biyambe kumanga yengeyo kaja badafu na msente buze na wato ama muwawa yoko nenga mbeba zamwe naba yambi Evelyn mbeba zamwe nandaraba ama uli le kumanga sedobo ziri batili inji chiba devra apa yimbi weba uli de ama uli le gano baba nakatemba before nga tanina kutuka uyabe le dobo viva inacho nache baba yambi ama uli gano gaba de mazibo kumanga ingiri cheka zemu kana nge abano kumbi kilo kunte gezanti ya fude bachise wala tupaswa siku manga na uwe njini baludeo kukirizanti ya fude kama handa batuwa mwabade kumutamaniwe na umulezo mwela mta Isaac mbona miaka kuaviri kumina muenda biba mwabadeko nga iba ino kumu okola che kumu yamba so mtu wapa kutu kide mungaru nga tiba manji na mtu wa fude wafana na nima kuwe nga papa mami alabi kwa afude kuse cheti alabi kwa afude katine kwa sobu wangu bati wali nyana mao wibatu uke deko mkubo nipatu kami sinde mnafu nonya wibamu ibu mzako walu sista wavira nyana mao ilabi insanzi uboka ni tata wa kasavu tata wa mutavaniwe kwentu usengu wali wabantu basatu ni netufu na matuka efino neja ni tuwala bode mumochale kati chidako tugenda kusinkana wakawe tutulabe ne family chichi chidako wakalo kujake waka okukungu bagira wamu na mwe ayinza kujawo obudde bunonga temuna bagenda akakati aina kujja bujoko otuke bujoko buli gobuse wa Evelyn buli mwa manyi wa boda ba manyi wangu wakula kuba waluka distance kilomita nga emune ekitondo okutoka oninga wangu wakulaba enenga chibinyo chibinyo mbeba za mwena aba janja bi Evelyn okubali ya lwala kubalwa lidakasaira kanineko Evelyn ya lwala etandiko okufutabuka mu 2 okuba 2 obulambwe bade buzibu nyo ngabya kutetenkanya nyo obulamu tebunyuma papa nasuze bubi sina sente nyamba funye kasente karuka nyambe ko ngarusi nange sirina nenga abantu banje wadi bamwa kasente dala abantu bebwe bambe wadi bamwa kasente Evelyn wadi ojanga ne otwa tujene ku koti wana bade mu kwino ku bujulizi nenga jena atula wano obo oli ogwe kulaba papa mu ne bapadi mtu 17 obedda wentu de kama tu muyamba katono nnyo nga tumaliriza olwalero kiki kyosuubira mu koti kuba mawulire gwoyina si malungi ate nga ne koti eyina kutuula leero osuubira kyono kye bintu bya koti bizibu omusango guno twagula opalastia mu John tuzifutuula abantu bituuza nabo oluusi butubuzaabuza leero bazze nkya tebazze ninga kooti ne bobudde bwabwe kati tetumisingako kooti yonna yandadde neetegesinga n'okujja mu kooti bino ne bibaawo butumaze oteekayo bodi ningamba nno nogenda mu kooti n'omulamuzi nkimugambye nti munnange omu ku bajulizi bange era gwe baasalizaamu shoye afudde olwaleero oba oli awo kinayongera okutuula mu mutwe gwe n'amanye ne bano kubanga abantu badde batuwaayiriza
otogira kebi ntu bali mba omuntu simulwa de omuntu sho bibe gambiwa de binji ninga cheji mpaliza mu buruni obonji iranja ukanye ne bakasavu ko bod eriko machal ne bagamba obantia obantia nino kugenda ku koti kwa koti tulaksa satu yomula muzimbulire embere eriwo na yabitegere